ebyo byebyava mu famire ya Kizza nga bwe mulabye tutudde abazeeyi boogedde Kizza ayogedde maama ensonga zino zirimu role of maama wa Kizza oyo gwe mulabye maama wa Kizza nga bwe mulabye tabe mwangu naye ng'ate at the end of the day asigala maama tala Kizza ono alabika mami's boy nga bwe mumanyi nti bamaama baganyo batabani baabwe kale saidi ya Kizza ne famire yetu bawulidde kati ensonga no tetwajongerayo nga tetugenzeko mu saidi ya maama kazaala baana katugende bwe tutyo twagenda mu saidi ya maama netusangayo ate omukulu w'ekika kyeriye mukambwe ennyo tasaaga katulabe biki ebyali mu saidi ya famire ya maama zaala baana nangeagamba mbunno mu baana mbunno b'omugamba nti babe mu mulimu batankana nange ne ŋŋamba sisobola kumala gatwala baana gasogeddeeko na maama maama naye alina okumbuulira ebimwogerwako bituufu olugambo olwo lwava wali ayinza okuba nga yatambuza olugambo olwo wamma biri bitya tandise okubala bannange taata nsinye okubalaba ulaje bannanafe abajja nga tetulina njuki abajja okukyala bannaye nga taata tusanyusa okukulaba naffe ensonga z'abaana ozimanyi munnange taata tolina kyomanyi kyogola nange ŋŋambye nze tuswabikolera eyo nga taata otategedde wano ne maama w'abaana ono ono mutabani woono omuyi omumanyi mbw atankana abaana bazaala mu muganda wange ono kati nange kyevudde ŋŋamba nti tetusobola kutwala baana nga sinnabakwogerako naani ne maama abazaala kubanga naye alina eddembe okwogera kyawulira ku nsonga eyo kwegaana okumanya olugambo ani alutambuza kituufu oba si kituufu era ye okuva lwe yaluwulira lumuyisa lutya ani yabitandika embeera efaana bwetyo yajjawo etya kati omwami ono bwe yazze okubimbuulira nti tutwale abaana ku musaayi ne mugamba okutwala abaana ku musaayi nga maama w'abaana tetwogedde naye tekikola bulungi makulu konze kasooke tutuukeko ewali maama w'abaana naye abeeko kyatubuulira n'okumanya nti nno ekintu kino kigenda kukola ki kigenda kukolebwa kati kwe kujja wama taata gwe ensonga ezo wali oziwuliddeko nti abazzukulu olina kyomanyi kati ate wamma maama w'abaana ye mukadde nyagambe baana kibatankana kuwa ono enyini yeyogerere waali ssebo baana kibootankana ekibuuzo kibuli abaana ono agamba amawulira nze kankubuli ali wano yewoomereze mubuli abaana bo bonna bana abaana bana mu buli mwana alinako omusajja gwe bamwataakingako wamba ebyo bituufu nze tulange tulidde nga ebitali bituufu tolina kubanga okkiriza awo nanti kati wetunaba tubatwala obajjako omusaayi onojja wange sina buzibu kuba naye nebibe bino wabadde obitegeddeko n'olyoko ojja kale nkwagadde nnyo weebale nnyo weebali eddala butamukaluubiriza ono singa tusanga ng'abaana babe gwe ki kyewandyagadde omugamba anti nzikizibwa okwogeramukko anti osobola kunzuulira olimwenyinaa nimwanyina kusambale saala nyokka mulunzi
Gundi angabye oba gwinga gwe mu mutima gwo ozino ganti mu mutima gwange nyicho baba ruwo musajja yali anamugamba abana bange ogambe mukoto kuzira kito kukoze ayo mukazi wabage na mwenda gadi nze nze kwenye tasobola kigambo kati nze nali mu kutenti anti uno bali maze mu kwata anti bamwe basebo yoke na medi kati kukoto aba kugamba ba mu kwata anti Ekitufu kya byonna ngeduliko si byakweka ate era si byakuddayo kale tuwere agendya mu famire ye maama ayogedde bulaza akoze eki we nabeeranga naye yasulanga ebweru asulanga nawe sisita wange nenga mu nyumba asangamu yamukulisa olubuto ku myaka 15 andi mwami aliwo Namba ya kwasa liwa miaka 15. Yangu soto miaka 15. Mwana mukulu oli. Ate tuyomba. Ekirala nankubire simu tugende katoko ki? Ku police. Nisaye. Waise miaka emeka? Tudanga kujja ko ki? Era nzo kunkubire simu nale mayindi batadde mu sente tutuka aneno kujja ko musayi. Tuwa reserve. So si bino bya kubanze. Tato wanga akulide mu family bintu kati bintu ngabe natala bize ku TV family ya mteka lungi biki. Ngama iba ebintu esa kiti. Kati jenga iyo wasazewo kuri chakula chako. Wabula singo uwe chalo nti gundi asabwo mwana echo sikira. Nese ko mmere liba. Abine musa. Nenga yamale sati. Ba liba koze chaliba yonga wana. Nenga yamale chukwe na ruoza ni. Nenga kubasaja bawe kati kuri kwa liavu deyo. Wase ngatu batugenze mateka. Watu wakira kwa nazami ni munga tuboneko mkachiko. Wabelewa mtu waka matisi. Nenga kana ene nazami. Nazo wangu. Anti ya bebi wangu. Mama, soko shiyo. I'm going to go to the house. Mama.
Name number Tatawi. Name number Javana.
bakwatagana naye nkwegayiri jukira muwalawe muwalawe ono mbawe mukazi wawe bajje bamutwale mu butongole butongole nga sirina kintu kyonna kyobabanja mbabanja omukulu naagira ki naagaana nja kunoonya kukalikunge kubanga ne nkwata muwala wange oyo ne ŋŋamba nti ekijiba kigira kiddawanyenekyo jamutugende naka Ekampala. Ekampala wenkolera. Okole ki? Okole. Okole emirimu gyange. Tutwale mu saluuni nga ebyenviiri nga bwegenda okuzibwa. Then ekinaddiyo then naagira n'akimanya. Ne tugenda nayo. Namalayo emyezi ng'ebiri esatu n'alwala. Ne tuleeta amakeeke. Nga bamaze okuteesa n'oyo nga mwana ateeseza ne mwana munne obanga nkuwaayira luusi tinze eddagala erinvumula saamu yalinoka ndakojja soka ane ndakojja muleke nakomawo bakojja tuwulire nakomawo ke nabagamba bamutwale nebagaana mututte ne mujja kumulamwa omukolera future toka alimba bwe eddagala lirimu omumulono yalinoga naakomawo kasita bakwata naye ati ku ssaawa ya leero okuŋŋamba nti abaana tabamanyi ne bamutwalira abaana be n'abateeka mu takisi n'agiraki n'abakomyawo ate ne weyajja mukazi we amanyiiwo tampitangako naŋŋamba nti kino na kino ebbanga lyonna lyonna notakutuukirirangako taata kino na kino waliwo kit ekitagenda bulungi kitategeera wabula okukomawo wano nga baŋŋamba abaana labataddeli mu mmotoka n'abagamba batewajjajja kati bwemubanga yeteyekakasi njagala mutuuke ebintu mumusana ngaomubaiwagamba awo sirina kyenge chairman njagala Anedda omusawo tasobodde agambye abaana batwale mu laboratory.
Kale, kati okyayinayo kwogamba akatale k'ekka.
ensonga z'olunaku olwaleero ziri mu famire nga naye omukulu w'ekika mukyala kati mu Abaganda nammwe abategeera ennyo ebintu bya Buganda n'ennono simanyi bulungi muwabaawo ekikanga mukyala yakikulira osobola okumpeereza ekirowoozo kyo ku ssimu yogeraba ku sikuriini yo 0779 39 0779 39 39 mpeereza ekirowoozo kyo mbulire waliyo famire nga omukyala ye mukulu w'ekika tovaawo nkomawo.